mwabura kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle nze Sega wa Murishidi. Katika akati ensonga z'omwana Pretty Nicole amunange nejebuli na abantu bachagenda maso nokubira nga bagamba omwana nga muzibu. Omuyimbi Jose Chameleone yayimba akayimba n'agamba nti gwowonyegere yali kusambya mukayimba ako keyayita beefuula. Mu mbeera bwetyo kino ndowooza kituukiridde. Kati mujjukira omwana oyo yakubwa omuwala kafuta era nga kigambibwa okuba nti nno baali balwanira mulenzi. Kati ng'ono Nicole mukwano gw'oli omuwala ate n'ayita emabega n'ajjewo n'omulenzi. Olaba ebintu ebyo by'okwefuula n'okwerya mwenke. Kati era enjega eyo yajjirawo ddala okutuusa omuwala we yakwatibwa era byatuukira ddala mu kkooti ne bamugamba genda ekintu kye wakola kikyamu. Kati ajja tukulusuumu mu kulumirirwa omwana oyo yasalawo n'agamba kamulabirire ng'owange era bw'atyo yasobola okutandika omuzzaayo ku ssomero n'ebirala bye yagenderako okubanga amukoleranga omwana. Kati ekyamukubya mu ntandikwa ate ne kibanga ekikomyewo oluvannyuma wakati kati awo obutambi bwe bwafuluma era ku lusuumu y'omu ku bantu abaavumirirwa ekintu ekyo era n'avumirira nnyo omuntu eyasaanyaawo oba eyagenderera okusaanyaawo obulamu bwa Pretty Nicole ng'akola ekintu ekifaananako bwe kityo. Kati waliwo omuwala eyavuddeyo ng'onono alumiriza Pretty Nicole ng'agamba nti baali baagala ku blackmailinga gumisiriza Akram okusobola okulaba nga babajjamu akasente nga bayita mu kusindika ebifaananyi ebitali birungi. Mu mbeera bw'etyo omuwala ono yaleeteddeko n'obukakkafu teyayogedde bwogezi wabula yaleeteddeko n'amaloboozi era kino eno ajja tikulusumu kyamukubye wala nnyo ne yeewuunya ate ne yeeyongera okutya ensi nga yeebuuza omwana gwe yayamba n'aweerera okutuuka ate okwagala okublackmailinga ankowe okutuuka okwagala okublackmailinga ankowe si ye ankowe mu byaddala but mu byensi nga bwe nkunyonnyodde nti oli yamuleeta n'amugamba jangoddeyo osome n'ebirala. Munnange abaana bwe batuuka mu egyo emyaka gw'oba omulaba nga ali awo naye obwongo bwe bagulowooleza wala nnyo zeezo sayizi ezirowooza ekisooka ku ssente. Abalowooza ku ssente abatafudde ku bulamu bwa muntu mulala. So mu mbeera bw'etyo ekyo ku lusumu ne kibeera nga kyongedde omunnyika tetumanyi oba munnange ekyo ekyatuuseewo ajja kkigumira asigale ng'ayamba naye woba gwe kikyoyinza okukola mu mbeera bw'etyo. Kati omuyimbi Pia Pound ono yavuddeyo n'agamba ensonga eno yannumyemu. Kale Eddie Sendi oluvannyuma lw'ekivulu kya Shiba okuggwa ono yasobola okuyisa eggaali mu Pia Pound bwe nnyinza okyogera ng'agamba performance ye teyali nnungi era nti amala ebiseera bingi nnyo mu kufa ku byokwambala n'okwerabirira ng'omuntu n'enfaanana ye than okurihasinga than okubeerawo n'afa ku ky'okuyiga okuperforminga ku stage. Kati mu mbeera bw'ekyo Eddie Sendi mu kwogera ebyo Pia Pounds yagenze ku mukutu gwe ogwa X n'abaako obubaka munnange bw'atuusa. Yagambye bw'ati, "Muzei Sendi, your comment that nyimba bubi at me so much, but I will take it as a constructive criticism and work towards growing as an artist. It's important to note that there are many reasons as to why an artist could sound bad on stage besides being untalented." Owulira, mu bubaka obwo kikyagezaako tegeeza nti ye ensonga eyo yagitegedde era agenda kufuba okulaba nga munnanga ayongerako
okuyimba obulungi ayongerako ku talent ye. Naye nti kyolina okumanya, waliwo ensonga nyingi nnyo ezireetera omuyimbi okuwulikika nga atalina talent n'okuwulikika nga ayimbye obubi ng'azze ku siteegi. Owulira, waliwo ensonga nyingi nti ffe ze tutamanyi ezireetera omuyimbi okujja ku siteegi n'ayimba nga byayimba gwe tubitegera n'omulaba ng'atalina talent. So mu nsonga bw'etyo ndoozi adde ategeeza, sometimes sound ayinza okuba mubi, oluusi basobba nga bamupakusa. Omanyi abayimbi abamu naddala ku ebyo ebivula asobola okubeerawo ne bamugamba tukwadde ennyimba bbiri, kati mukazi wattu nga ye yazze amanyi nti nno ngenda kuyimba luno na luno na luno na luno, kati olwoba omaze omudaivatinga lwe bateekayo lwe bateekayo. Owulira bulungi nnyo, oluggya lwe luggya. Abamu baba n'ebizibu byabwe ng'abantu, asobola okujja nga mu butuufu akyankalanye kyankalanyeemu. Ekyo ndowooza kyeyabadde agezaako tegeeza, naye kirungi mu kwanukula teyavvodde, yayogedde engeri gye kyamulumyemu na kikyagenda okukikolera. Bye byo, nze Ssegaamule Shiti.